ne woba otambula basobola okubulira amazima tambula nkulage omukazi asobola okumanya bakubaganya mu musajja etambula bannange ono ngaafaanana muganda wa kamiliyoni omuwala n'omanya nawe genda tambula ojogera ekyekidongo ni bannange sonyole yefiina gwe bagamba mafiina kakati ate abakazi nabalabako ekintu ekimu bw'oba oyingidde saloon eba saloon bannange abakyala mbalabula bw'ogendanga mu saloon si buli saloon gyolabako akapande nti saloon mujja kugenda mu saloon eryo mulimu saloon ng'ojja jinga ng'omuntu alina ebizibu ebye ng'omukyala nembamu omuntu ayingira saloon ng'alyokke nga kasitoma ne bwojja ng'oli otya nga kukolako kankulaga saloon ng'eryokke jangu mulimu saloon ng'eryokke kasitoma akyazze yenna ng'emukolako ng'emukwasaganya saloon abakazi mulina ebinyingira ate bagamba nantalabika nga saloon etalina lugambo oyingira atuli bapya mukwano jangu mami bambi batuwali buzibu tulirawo oh my God but thank you for coming this is our new you have just come habakasanukula batyo obuzibu nobuze sokuyambeko kasanukoleko anti zenna kalese so anti ndaka kukolako naze n'akantu kange ngejoli wa saloon kagule nkulage kyengenda okozza omanyi anti nze mune mpanye bakasitoma ekitiibwa engeri kali akantu ko muneyinza okuba kalimu kodi kwesanukulire kakutteyo kangwire nga tekanaddayo oh my God auntie bane kole coach anjagala bali sagala ponembe yaya comedy yaya pone yaya simwagala yagwako pone yaya kole coach kole keno kole keyo ngenda ku mazzi gikyusemu ngenda ku mazzi gikyusemu oh my God ngenda wamu yino customer welabe nkuweriwa koleko kweno soko msemu kagundi amagundi kanu ka jamprain kakusemu jamprain bana chenjogera nchimanyi mbali nakadda sala kunkaza bana eriyo customer najja mu saloon we juice ekyamulese ngosa jamprain eno kanyanga brush kale kano abakazi baagala kibagenda musiga langi kano koyagala neka onteka kusobola oli mweru zijjako ebbugumu oli mweru nase kusasula osana kano kambayaya ambayaya akusobola wanji customer olide customer ninawo kale kansiteya akala negontawanya butawanya oh my God jambalala kakole kana kasugidai ene sugida ejjo kusobola ene sugida nida sigambye kunfumita mu nnyindo bali lyo kasoma jja musound go bagenda ddi owedde njagala ku owedde saga koleko kyekirala just ka makeup nene mukwane makeup nawe kapu akumala nyongera mu nkazeemuko nayo kati koleko makeup tojja kaliko kozesa kali nina kano ndakonda kano it's okay muri ba muntu ajja mu saloon n'owulya ngo ewuli obukuba oluyi agwe wali kano kale koyagala indakenda bra akwe kakola kale kasoma bale kujja bimala ndako wana ntu yanye ontadde lipstick ku nnyindo wano side zao side ichi nina wanywa mal mukwana kano oyinawe bala ero bala liryo nga silimanyi toli maliri no bala litaliva liryo bala liryo okay kale kanzigalira ku ngindi
Mpola bya bei, mpola. Mpola. Nkanyweze. We bale kujja, eh? Okay. Thank you for coming. Okay. Bannange bwavuma oti n'ogamba mukama we kati yingira saloon nga muka n'ebizibu bantu bakulu yabadde muwala afa ky'omugamba kati yingira jangu nze namulaba genda jangu buuzaawo wakibama neyanzanyo nyabo. Oh, thank you. Aunt Saloon. Very. Yani saloon z'abantu abakulu nazo zitawaanya. Aunt Saloon. Wanji nyabo. Joli Aunt Saloon. Je tuli munnange tukola bulungi ba. Toli busy. Wanji? Toli busy. Busy olaga wa mama yingira nyamato. Amaire lokoma tugenda ku Vegas. Yajagala jonkoleko. Okay, tula bambi. My God, onkoleko. Yeah, tugenda ku Vegas. Manyi Monday bera comedy. Okay, jango nkoleko answer. Nja kusanirira. Yeah. A ponytail. Okay. Ya gobo sanirira. Ne printer. Okay. Ya ne printer. Mpola mama ni mpola byonna nja bikola n'ebintu bingi na stress. Genda mpola. Anti mukwano ndi ku bwangu bannize. Mbadde nsaba osituka from over. Juga saloon ya muntu mukulu ate yekka ku kyalo yaliko. N'ogume. Anti akusikagala. Anzal manyi kyenkoloze n'akatuuyo. Anti akukamba. Mama boyagala fuluma genda sikuyise tunabeera ku ekyo. Anti mpola olususu lwange lulina allergy, please. Mama mbireke. Kola. Nessa Suzae. Mama tuyagala genda. Tewali buzibu anti. Anti nageme kunsanirira. Wanji? Anti nkolako please. Nakukwata essimu n'abalwadde. Hello? Wanji? Ate omwana bamuzza batya? Nze yakagenda ku ssomero. Tekisoboka. Essaawa mmeka? Gwe gendayo naawe obalabe. Gendayo katikati. Siri musanyufu kale. Mbalinde saa mmeka? Gwe laba omukyalo yennyini akola mbaasa buli kimu ajja kimala. Aunt. Wanji? Please, seriously. Kale kampiteyo. Wanji sebo. Wanji. Nsanirira nve wano. Okay. Kunsanirira obusanirizo tobulaba. Kiti mbadde ezizo. Zange naye mama kano kaganidde eno wansi. Tweyanziza nnyo taata tweyanze. Neyanza sebo gwe musasudde mwami we. Ye gwe bbaawe. Pasente z'omwami zaapetete. Omwami aŋŋambye gwaki. Bakuwadde akuwadde. Anti shishi. This is bodaboda ze zintwala. Mukazi naye tanva wano. Yangu wabanize. Mpola eno human ya bay. Gisanirire mpola. Sanirira mpola anti sanirira mpola. Kimanye wamwe wali mulekwa. Manyira. Hello. Wanji, nina omuntu gwe nfunyemu omukyala. Naye alina okubanga yali alina kubeera musajja n'abeera omukyala. Wansi munnange nange nnemererwa. Wansi nkozeeyo ntya wansi kwa kalevu ke. Wanji mama nambalirwa. Mbukunyoleko. Okay, it's okay. Auntie, please, maliriza ngenda. Okay. Koma obambe tuina budde. Ninyuse sikyayagala. Auntie wera sura bulungi aliko okunyula ebirevu naawe. Kakati waliwo abaana ensi egende